Nsanyuse nnyo okubalaba mu lunaku luno olwaleero olwa sabbiiti eno ekulembeddwa abakyala. Newankubadde tugiyita sabbiiti y'abakyala naye ekulembeddwa bukulemberwa bakyala. Kye nakizuulako nti bwe tugamba nti sabbiiti y'abakyala era nga bwe mujja okkiraba abantu bangi bagaana okujja ku lunaku olwo era bo bagamba lw'abakyala era tebabeerawo. Unfortunately n'abakyala bennyini abamu era nabo tebabaawo. Kati ojja kukizuula ndabye nnyo nga mukyala okumu afaayo ng'alwana abaateekeddwa ku puroguramu bo bennyini nabo tebalabika. Anaasoma ebyawandiikibwa taliiwa n'ayimba oluyimba naye ndaba naye nga bwebwo buweereza obw'abakyala. Obuweereza obw'abakyala buzitowa naye ng'ate bunyuma. N'olwekyo nsanyusa okubalaba. Njagala okwebaza Mukama atukuumye n'atutuusa mu makkati g'omwaka guno ogwa 2025. Era njagala okwebaza mwenna abaliko kye mukoze nammwe abasazeewo okusigalawo ku lunaku olukulembeddwa abakyala kubanga obwedda n'ababaddewo ku lesoni olaba bafuba okudduka naye njagala okwebaza Mukama nti weemuli. Omutwe gwaffe ogw'ekyokuyiga ekyatuweereddwa ndeese nga bwe baaguleese okuva ku General Conference guliko ekigambo ekigamba nti craving of the soul. Mu Luganda baakyusiza nti okuyaayaana kw'emmeeme. Ebigambo ebyo mu Luganda olwa bulijjo olaba nga bijja kuzitowa naye tujja kugenda nga tubinnyonnyola okulaba nga bwe tunaagenda nga tubitegeera. Naye nga ekitongole kino eky'abakyala kiyina enteekateeka ennungi etuyamba ennyo okulaba nti tugenda tumanya ebigenda mu maaso mu kitongole eky'abakyala. For example, guno omwaka tuguli mu makkati, so mu kiseera kino nga tuli mu June nga 14 kye kiseera kye tutunula emabega omwaka gye gwatandikira January twateesa kola biki ne tuwa lipoota ku ebyo bye tukoze ate bwe tumala ne tupulaninga bye tugenda okukola okumalako omwaka oba ne tulaba ebitagenze bulungi ne tukola evaluation ne tugenda mu maaso. N'olwekyo kya buvunaanyizibwa nnyo okuba nga tuba n'ennaku zino ez'abakyala kuba zitukiipinga nga tuli bize ate nga tugenda mu maaso. Era ku lunaku luno olw'abakyala luno olubeerawo mu Gwomukaaga, olubeerawo mu Gwokusatu tunyweza nsonga ya kusaba, olubeerawo mu Gwomukaaga tuba tunyweza nsonga ya kitongole ky'abakyala, emphasis eri ku women ministries. Twagazisa abantu obuweereza ne tubalaga bye tukola ne tubabuulira ebizibu bye tusanze ate bwe tuba tulina ne projects nazo ne twongera okuzitunda. Mu kiseera kino eky'omwaka nga guli mu makkati twagala okwebaza abakyala abawugama olw'omulimu omunene gwe mukola. N'abaddewo mu Sabbath School ne mpulira Maama Drusilla omukyala akulembera abakyala obuweereza emirimu egikoleddwa n'egipulaninga okukolebwa. Mbeerawo oluusi n'endaba ebigenda mu maaso nga ndi ku foramu y'abakyala okusaba okwa buli Tuesday n'ennaku endala. Mbeebaza okubeerawo ku bantu abalina ebizibu ate n'okubeerawo mu kwetaba mu buweereza newankubadde okubuulira enjiri kukoze bulungi. Era nsaba nti Mukama atubeere ne mu camp meeting abanaasobola tubeereyo mu ngeri esingako obulungi. Nze siriiyo naye nsaba abanaabeerayo tubeereyo mu ngeri esingayo obulungi. Ebigenda mu maaso mu ggwanga newankubadde mu nsi tubiraba. Tubasabira nga naffe bwe twesabira kubanga biri mu bitundu byonna, n'olwekyo ffenna buli omu waali yeetaaga okusabira munne naye nga tubateeka mu kusinza kuno. Ekyandiikibwa kyaffe njagala kwebaza mukyala Esther Wamala okisomedde ddala mu Luganda olutuufu. Ekyandiikibwa kyaffe era nga kye kyatuweereddwa kiri mu Befeso essula 2 olunyiriri olw'10. Katusabe. Kitaffe ow'omu ggulu tujja mu maaso go nga tugenda okwogera ebigambo bino. Tusaba Mukama gwe Omwoyo Omutukuvu otuyigirize era Mukama ebigambo bikule bigazibwe mu ffe era ffe tubule ggwe olabike erinnya lyo litendezebwe bulijjo ate naffe otubeere okubeera ebikozesebwa olw'omulimu gwo n'obwakabaka bwo bujje era tubeere mu kibiina ekinene ekinaakulaba okuyita mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Ekyandiikibwa kiva mu Befeso essula 2 olunyiriri
olw'ekkumi lugamba nti kubanga ffe tuli mulimu gwe abaatondebwa mu Kristo Yesu olw'ebikolwa ebirungi Katonda bye yasooka okuteekateeka ffe okubitambuliramu. Mu Luzungu yagambye nti for we are his workmanship created in Jesus Christ for good works which God prepared beforehand that we shall walk in them. Ekyandikibwa kino tujja kisanga nga kitubuulira nnyo nti ffe we are created by God, tuli mulimu gwa Katonda naye nga twatondebwa Yesu Kristo. Ekyo kikulu nnyo okukimanya. Ate nga twatondebwa tukole ebikolwa ebirungi, ate era nga twatondebwa okutambulira awamu naye, to walk with him. Naye bwe tuba tuli mu mutwe guli ogugamba nti craving of the soul, omutwe ogugamba nti okuyaayaana kw'emmeeme, kiki kye twogerako? Ffe ng'abakyala ababeera embuto, ekigambo okuyaayaana, ekigambo okubeera nga olina ekintu ky'oyagala okufuna ng'olina olubuto, wabeerawo engeri gy'obeera n'ekyoyooyo ng'oyagala okulya oluusi ettaka, oluusi okulya ebbumba, obalaba abaagala okwoya ne bayoya obuyembe obuto, abamu ne bagamba njagala nnyo okulya ekyennyanja, ekibumba. Engeri eyo ey'okwoya ekwata nnyo omukyala. Naye ng'ate ne mu bulamu obwa bulijjo osanga abantu abagamba nti mpulira njagala okulya ku chocolate, njagala okunywayo akacupa ka soda. Okwoya, craving, kintu kiri normal, kintu kya bulijjo. Naye kye tulina okumanya nti okwoya oba okuyaayaana kutera okuba nga kuyina kye kulaga. Kulaga nti mu mubiri gwaffe mulimu ekintu ekyetaagisa. Omuntu bw'omulaba ng'ayagala nnyo ettaka, ng'ayagala nnyo ebbumba, ng'ayagala nnyo, oluusi kiba kimutegeeza nti omubiri gwe oba gubulamu ayani, oba gwetaagayo kazinki, oba gwetaaga ki, depending of kiki kyaba ayaayaanira. N'olwekyo ekyo ekintu eky'okwoya, okwoya ng'omubiri gwaffe ogwa bulijjo bwe gwoya ne guba nga gulina kye gwagala, n'omubiri gwaffe ogw'omwoyo guyoya. Era emirundi egisinga wano omubiri ogwa bulijjo bwe guyoya amazzi, bwe gwagala okunywa amazzi tuguwa, bwe gwagala okulya emmere tuguwa. Naye ate oluusi omubiri gwaffe ogw'omwoyo guyaayaana, gwagala okwongera okuyiga, okwongera okwekwata ku Katonda, gwagala okwongera okubeera nga gusemberera Katonda, naye oluusi ne tutaguwa. Bwe tutaguwa omubiri gwaffe gukoozimba, omwoyo gwaffe gukoozimba. So njagala okukakasa era n'okumanyweza kino nti oluusi okuyaayaana kuba kubi, kuba negative, kubanga abantu abamu bayaayaana kunywa mwenge, they crave for okunywa sigala, bakola ebintu ebimu ebitali birungi. Naye ate waliwo oluusi bwe tuyaayaana nga era tuyaayaana lwa nsonga. Ate okuyaayaana kuno oba craving eno naddala bw'ebanga ogikozesezza bulungi oba ng'ogirabye, manya nti erina kyekulaga omubiri gwo kye gwetaaga. So ffe ng'Abakristaayo oba ng'abantu, kino tekiriko bukusaayo na butali, abantu ffenna tuyina ng'omubiri gw'ogulaba nti guyaayaana, n'omwoyo gwaffe guba guyaayaana. Era abantu bangi abatasinzizza Katonda obalaba nga baba n'ebintu bingi mu bulamu obwa bulijjo, oba ssente, oba mmotoka, oba biki, naye era omulaba ng'obulamu bwe bulaga nga bulina kye bubulako, ng'omulaba si musanyufu, si mumativu. Mu Bayibuli waliwo ebigambo bingi bye baatuwadde ebituyigiriza ekigambo kino ekikwata ku craving. Naye okuyaayaana okw'Omwoyo Omutukuvu mu kitabo kya Matayo Essula 5 olunyiriri olw'omukaaga agamba nti balina omukisa abalumwa enjala n'ennyonta olw'obutuukirivu, kubanga abo balikusibwa. Bw'obeera awo nga owulira omutima gwo guyaga, ng'owulira olina ky'oyagala okumanya, ng'oyagala okwongera okutegeera Katonda, ng'oyagala okwetaba mu buweereza, ng'oyagala okubeera mu ngeri zonna olaba osembeze obulamu bwe eri obulamu obwa Katonda, okuyaayaana okwo kulungi. Era bw'obanga okufunye, Katonda agamba nti tayinza kutuma ekyo kye twagala, agamba nti balina omukisa abo abalumwa enjala n'ennyonta olw'obutuukirivu, kubanga balikusibwa. Agenda kutwala obuvunaanyizibwa okulaba nti omutima gwo ogw'omwoyo gukusibwa, nga bw'okusibwa mu bulamu buno obwa bulijjo nti ennyonta bw'ekuluma onoonya amazzi n'oganywa,
ne Katonda bwe tumunoonya nga twagala Omwoyo Omutukuvu ayingire mu mitima gyaffe, era naye agamba nti nga bwe musobola okuwa abaana bammwe nga babasabye ekyennyanja ne mutabawa musota, nange siriyinga nnyo okubawa Omwoyo Omutukuvu abo abamusaba. Bwe tuyaayaana naye agamba nti ajja kutukkusa. Waliwo omwami omu eyayaayaana eyayagala ennyo okumanya okukirawo, okwongera okunyweza omutima gwe ogw'omwoyo, emmeeme ye. Omusajja oyo gwe bayita Nikodemu. Nikodemu ali mu ssuula eyokusatu mu kitabo kya Yokaana. Simanyi oba mukyala wa Male okyalina Bayibuli yo, naye kyandinkoze bulungi bwe tuba tutuuseeyo mu Yokaana essula 3 ne tulaba Nikodemu okuyaayaana kwe kwafaanana kutya. Agamba atya? Oba nsome mu Yokaana essula 3. Ngenda kusoma nnyabo. Ennyabo. Yokaana essula 3 olunyiriri. Tusome okuva ku lusooka paka ku lw'omukaaga. Kale nnyabo. Agenti awo waliwo omuntu omu Bafalisaayo erinnya lye Nikodemu, omwami mu Bayudaaya. Oyo n'ajja gy'ali ekiro n'amugamba nti, Labbi, tumanyi nti oli muyigirizwa eyava eri Katonda, kubanga tewali muntu ayinza kukola bubonero buno bw'okola ggwe wabula Katonda ng'ali naye. Yesu n'addamu n'amugamba nti, ddala ddala nkugamba nti omuntu bw'atazaalibwa mulundi gwakubiri tayinza kulaba bwakabaka bwa Katonda. Nikodemu n'amugamba nti, omuntu ayinza atya okuzaalibwa bw'abanga mukadde? Ayinza okuyingira mu lubuto lwa nnyina omulundi ogwokubiri n'azaalibwa? Yesu n'addamu nti, ddala ddala nkugamba nti omuntu bw'atazaalibwa mazzi na mwoyo tayinza kuyingira mu bwakabaka bwa Katonda. Ekizaalibwa omubiri kiba mubiri, n'ekizaalibwa omwoyo kiba mwoyo. Weebale nnyo nnyabo, weebalire ddala. Nikodemu ayogerwako nti yali musajja mu Yudaaya. Nikodemu yali Mufalisaayo. Nikodemu yali mugagga. Nikodemu yali wa kitiibwa. Naye ate kiki ekyamutwala ewa Yesu ekiro? Lwaki yagenda ewa Yesu okumunoonya ekiro? Omutima gwe gwali guyaayaana, gwali gukyalina kye kwagala okumanya. Ojja kukizuula nti abantu nga bwe nayogedde nti oluusi tulowooza nti okubeera n'ensimbi kyekyo byonna bye weetaaga, bw'obeera n'ebyobugagga eby'oku nsi kye kyokka kye weetaaga. Newankubadde ebyo byonna ng'abantu tuyinza okuba nabyo, naye emmeeme, omutima gwaffe, omwoyo gwaffe nagwo gwetaaga okujjuzibwa, gwetaaga okuliisibwa, gwetaaga okunywa, gwetaaga okulya. Era Nikodemu bwe yagenda ewa Yesu, Yesu n'amugamba nti weetaaga okuzaalibwa omulundi ogwokubiri. Naye n'agamba nti omuntu omukulu nga nze nsobola okudda mu lubuto lwa mmange? Yesu n'amugamba nti kikwetaagisa okuzaalibwa amazzi n'omwoyo. Ekimu ku bintu ebiyamba emmeeme yaffe nga eyaayaana kwe kubeera nga Omwoyo Omutukuvu atuyingiramu, atuyigiriza, atuwa emirembe, atuwa essuubi, era nga twongera okutegeera Katonda ky'atwagaza. Era esitore endala eyagera ku mukyala omu baali bamuyita jjajja, grandma. Omukyala omu abadde agamba nti ate tamanyi nti mukyala nnyende naye grandma. Nze ndi jjajja wa bazzukulu 6. Katonda ampadde omukisa nti abawala bange omukulu yakazaala 3 n'amuddako naye yakazaala 3. So ndi jjajja omutuufu yennyini. Ekizibu kyokka ekinnuma ndi wala nnyo n'abazzukulu bange, n'olwekyo mbalaba naye sinnabategeera bulungi. Nsaba Mukama mpa omukisa mbalere. Naye sitole eno eraga nti waliwo omukyala omu nga jjajja naye ng'alina omuzzukulu we bamuyita Lili. Kakati Lili yali awo nga ali munakuwavu. Jjajja n'abuuza Lili nti kiki, lwaki oli munakuwavu? Lili n'amugamba nti I have everything I need but my heart is empty. Basebo ne bannyabo, Lili yagamba nti buli kintu kyonna kye neetaaga nkirina, naye omutima gwange kiwaawo, kituli, guli empty. Ekintu kino kitubeeramu nnyo, ate kiri nnyo ne mu nsi zino ez'abantu be tugamba nti baakulaakulana.
nkizudde nti abantu bangi obalaba nga balabika nga abali obulungi, obalaba nga naye nga bw'obasemberera emitima gyabwe giri empty. Omutima bwe gutabaamu Yesu guba kiwaawo, gulina engeri gye guyaga kubanga tegukakasa wa gye gwava, tegumanyi bulungi we guli, ate tegumanyi ne gye gugenda. Era emirundi egisinga essuubi liba ttono, ky'omuntu kyava akola byonna by'ayagala oba ne by'atayagala kubanga talina kigendererwa mu bulamu. Naye omukyala ono jjajja omwana bwe yamugamba nti nno omutima gwe guli empty, nti omutima gwange kiwaawo, simanyi empty bwe mba nkikyusa, temuli kintu. Jjajja kyava amugamba nti njagala okukusomesaayo olunyiriri olumu olwawandiikibwa abamu ku bakulembeze ab'edda. Olunyiriri olwo lwero lwe tusomye olw'Abefeso essuula 2 onyuyo olw'ekkumi. Jjajja n'amugamba nti ngenda kusomera olunyiriri luno era lujja kukola amakulu okulaba ng'omutima gwo gumatira. N'amugamba nti kubanga ffe tuli mulimu gwe abaatondebwa mu Kristo olw'ebikolwa bye ebirungi, Katonda bye yasooka okuteekateeka ffe okubitambulirangamu. Jjajja lwe lunyiriri lwe yasomera omwana oyo Lili, n'amugamba nti we are God's creatures. Kwegamba sooka okimanye omutima gwo oluusi okubeera nga guli empty, okubeera nga guli awo teguliimu kintu, oba tomanyi na kumanya najja ntya wano, lwaki ndi wano, kigendererwa kyange ki. Naye ono jjajja n'amugamba sooka omanye kino nti ffe tuli bantu abaatondebwa Katonda, tuli mulimu gwe, ate nga tuli masterpiece. Ow'Oluzungu yabadde agamba nti tuli ekyo ekibumbe ekyenjawulo. We are designed by Christ, nti twatondebwa Katonda so that we can do his work, nti twatondebwa olw'ensonga tulina okukola omulimu gwe, ate ekyaki twatondebwa kwe kutambula naye. Olunyiriri olwo bwe lwamala okuweebwa omwana oyo, omwana n'awulira nga atandise okufuna sense of purpose, ensonga lwaki waali, ensonga lwaki yatondebwa, yaani yamutonda lwaki, kiki ky'alina okukola. Olunyiriri luno lwaddamu answers ezo zonna nga lumugamba nti for we are his workmanship, we are created in Jesus Christ for good works which God prepared beforehand that we should walk in them. N'olwekyo abantu bangi tutambula nga oluusi ng'owulira nga gy'ova biyinza okuba bigaanye ne gy'ogenda tonnategeerayo bulungi, ate ne w'oli nawo ng'obuusabuusaawo. Naye ekimu ekiyinza okujjukiza nga bulijjo kwe kujjukira nti tuli mulimu gwa Mukama, tuli kitonde kye, tuli bantu ba bbeeyi, tuli balungi, ate twatondebwa lwa nsonga. Ekisooka kukola mulimu gwe, ekirala kutambula naye. Bwe tubeera mu nsi zino, naddala zino ensi zino ze tulimu ez'abantu abeeru nga ffe tuli baddugavu, tusanga ebintu bingi ebitusoomooza, oluusi ebiyinza okuleeta emitima gyaffe okubeera nga owulira ng'omutima guli empty. Simanyi kigambo kituufu kye nkozesa mu empty. Naye oluusi osanga abantu abamu nga bwe bakutunulako akukubako liiso limu n'atunula eri nga balaba nga oyinza okuba mu guruupu naye nga you feel unwanted, nga olinganga atali na mugaso mu kifo w'oli, ng'oba atandibadde awo. Abantu abamu bwe batutunulako bayinza okulaba nga atalabika bulungi, ng'ali agile, naddala olw'okubanga ekifaananyi kyaffe kyawukana ku kifaananyi eky'abalala. Oluusi abakazi experiencinga nnyo situation zino, abantu abamu ne batugaya kubanga balaba nti tuli banafu. Oluusi tuba n'okwenyooma nga tulaba nti ye kati lwaki ndi wano, nkolawo ki, mulimu ki gwe nsobola okukola. Buli kimu ng'olaba ng'olinganga atalina buvunaanyizibwa, atalina nsonga. Oluusi n'otunuulira mu bulamu bwo obw'Ekikristaayo nga gye wava oli mwonoonyi nnyo, bayinza okuba bakwogerako, oba walina obufumbo ne bugaana, oba wafiirwa omwami wo, oba wafiirwa mirimu, oba bizinesi zakola zitya. Kwegamba bw'otunula emabega ng'olaba nga azifu toli wa mugaso, omutima ne gufuuka nga guyaayaana, ng'olaba nti olina ekintu ekitajjudde mu ggwe kituufu. Ebyo byonna biyinza okuba ebituufu
oyinza okulabika nga omugayaavu ng'omunafu, naye buli muntu yenna yatondebwa Katonda. Era buli muntu yonna Katonda yamutonda olw'ensonga. Era ensonga ey'emu ku yo kwe kubanga tutambula wamu naye ng'ate tukola emirimu emirungi gye tulina. Neebaza nnyo omuntu asomesezza lesson okumu junior, njagala okumwebaza, atukoze bulungi. Naye bw'oba osomye lesson eyo era batukoze bulungi abategese lesson ne bagiteeka ku nnaku olw'abakyala ng'ate naye eyogera ku bunnabbi nga bwe bwayimirirawo mu kifaananyi eky'abakyala. Naye ojja kulaba nti abakyala abo abetusomyeko Bannawume, Baluusi, baayina ebizibu byonna naffe bye twogerako. Baayina obwannamwandu, baayina obutazaala. Tebereza omuntu nga Luusi nga yafumbirwa emyaka 10 tafunye mwana, n'osaasira omuntu nga Nawume n'azaala abaana 2 bokka, abaana ne bamufaako, kyokka n'omwami n'amufaako, n'asigala ng'ali empty, nga tayina kintu kyonna ky'ayinza kulaba nti ayimiriddeko. Ne tulaba abantu abamu nga Esther. Esther yazaalibwa bazadde be ne bafa, n'abeera orphani, n'akuzibwa kojjaawe oba ankuwe Mulodokayi. Naye Esther ava mu humble beginning eya orphani n'afuuka queen. Ono namwandu Luusi ending up ng'ate ali mu lulayini ezaala Yesu ng'afumbiddwa Bowazi. Kwegamba story ezo zonna bw'oziraba njagala okukakasa nti gwe sifaayo ofaanana otya, oba background ye efaanana otya, oba wafiirwa, oba tewazaala, oba wazaala, oba wayina emirimu ne gifa n'osenguka n'odda awalala. Ebyo byonna biyinza okuba bituufu gy'oli. Naye Yesu Kristo agamba nti yatutonda olw'ekigendererwa. Era omuntu yenna takunyoomanga olwa either kala yo oba size yo oba oli mumpi olwa height yo oba ebyo ebikutuuseeko mu bulamu. Ebyo byonna ebikutuuseeko mu bulamu nga bwe tulabye mu lesson byonna byakuyiga. Waliwo omuntu omu abiyigirako, oba baliraanwa bo babiyigirako, oba abaana bo bajja biyigirako, oba gwe wennyini olina ky'obiyigirako. Naye byonna bikujjukiza nga bikutuuseeko jjukiranga kino nti ndi mulimu gwe, ndi muntu eyatondebwa Katonda, era nga natondebwa olw'okukola ebikolwa ebirungi era n'okutambula naye. N'olwekyo akatundu ako aka bbulu wansi kagamba nti whatever it is, nze sifaayo oba oli muddugavu, oba oli munene, oba oli mumpi, oba oli muwanvu, oba namwandu, oba ssemwandu, oba wafiirwa, oba tewafiirwa. Naye remember that you are God's masterpiece, created for a purpose. Jjukira nti olw'okubanga wazaalibwa era n'ojja ku nsi kuno ng'abantu bonna abaali bandibadde bazaalibwa tebajja, naye gwe wajja lwa nsonga. Era oli kitundu kya njawulo eky'omubiri, omubiri gwa Kristo. Yakutonda olw'okubanga alina ekigendererwa. Mu kyokuyiga baatugambye nti tulina eyes 3 ze tulina okwogerako okwongera okunyweza ensonga eno. Ekisaka bino birimu Oluzungu naye nja kugezaako kubinnyonnyola mu Luzungu. Kirimu ekigambo nti identity. Emirundi egisinga ekitutawaanya ng'abantu, ng'abavubuka, ng'abasajja, ng'abakazi kwe kumanya who am I? Who are you? Abantu abasinga ogirawo ng'ebintu bikutawaanya nga ndi ye nze ndi ki? Lwaki ndi wano? Yes, manya kino nti ekyandikibwa ekyo era eky'Abafiripi 2:10 nti jjukira kino nti you are a masterpiece. Abona abantu abakola fine art, abantu abamanyi okusiiga ebifaananyi, babeerayo n'ekifaananyi kyabwe ekisinga obulungi. Ekifaananyi ekyo nga bw'ogenda mu gallery oba bw'agenda okukitunda kiba na kya bbeeyi ya njawulo, kubanga kye kifaananyi kye yasinga okukola mu ngeri esingako obulungi, masterpiece. Kakati naffe Katonda yatonda ebintu bingi mu kifaananyi kye mwe yatutondera. N'olwekyo ffe ate tuyina ne byonna yabitonda, naye ate ffe tuyinamu okutondebwa okw'enjawulo nti ffe tuli masterpiece. N'olwekyo who am I? Nze ndi muntu eyatondebwa Katonda. Ndi muntu mulungi, ndi muntu
mugezi, ndi muntu wa Katonda, ndi muweereza wa Katonda, kati gwe mpita byonna by'oyagala. Eri gye nkolera, nkola mu kifo ekirimu abantu abangi. Naye abantu bali beeru, kati ffe tuli baddugavu. Naye waliwo be tusanga abantu abamu nga bakyayina ekifaananyi kiri ekisosola abaddugavu. Ayinza okuyita enkima, ayinza okuyita enkobe, balina ebigambo byabwe ebyo beach, monkey, baboon, biki. Ebyo byonna abikola abyogera naye ng'ate gwe olina obuweereza bw'alina okufuna. Naye bw'obanga omaze okuyiga ebintu bino n'omanya nti nze ndi mulimu gwa Katonda, Katonda bwe yali atutonda yatutonda mu bifo bingi bya njawulo lwa nsonga ya njawulo. N'olwekyo nze okubanga sikufaanana mu kkala tekitegeeza nti nze Katonda tanjagala, ate era nze ndiwo n'okukola ki n'okuweereza. So who am I? Nze ndi kitonde kya Katonda. N'olwekyo buli muntu wano olunyiri luno lutujjukiza nti bulijjo ng'oyise mu mbeera zonna, ng'ogayibwa mu ngeri zonna, gwe abakugaya tobafaako, bakakasa mu bwongo bwo, omwoyo gwo gukakase nti ndi kitonde kya Katonda era ekyatondera olw'ensonga, era ensonga eyo ey'okukola omulimu omulungi era n'okutambula naye. So mu Befeso 2:10, his workmanship, God's masterpiece, created for good works in Jesus Christ. Know your identity, know your worth. Njagala kino abakyala kitunyweremu nnyo. Abakyala emirundi egisinga oluusi ne gye wafumbirwa bakugaya, oluusi n'abaana bwe tubazaala bagenda bakula batandika otugaya, naye ebyo byonna okugaya tekukulemesa kubeera focused kukula. Bw'oba olina ka weakness nga ke kakulemesa ako kakoleko ka improving, naye newankubadde ng'oluusi ofuba oyinza osigala nga physically oli munafu, naye Katonda yakutonda olw'ekigendererwa. So identity yo eyo gimanye nti nze ndi kitonde kya Katonda, ate ekitonde ekirungi. Then I eyokubiri yabadde eyogera ku intimacy, ng'egamba nti bw'omala okumanya nti oli kitonde kya Katonda, weetaaga okuba n'enkolagana ennungi. Nga bwe tubeera n'enkolagana eya physical, jjukira twatandise nti oluusi ennyonta etuluma mu mubiri physical, n'oyagala amazzi ag'okunywa, naye ne mu economic life, ne mu social life, naye ne mu spiritual life wabeerawo lwe weetaaga ennyonta ng'ekuluma. Ennyonta eyo ng'ekuluma weetaaga okuba connected, oteekwa okuba n'omuntu nkiyise muntu, naye oteekwa okuba ne kyeweekutteko. Mu Yokaana 15:5 yabadde awa emu ku ansa, agamba nti nze muzabbibu mwe matabi, abeera mu nze nange mu ye, oyo abala ebibala bingi, kubanga awatali nze tewaliiko kye muyinza kukola. Ekyandikibwa kiri kitugamba tuli masterpiece, tulina okukola emirimu emirungi, naye wanaakugamba nti bw'oba toli mu Yesu Kristo, emirimu gino emirungi gye twogera ate tosobola kugikola. So n'olwekyo weetaaga enkolagana yo ne Katonda, intimacy, ebe nga enywezebwa, obeere nga omunoonya, ng'omwekwatako, ng'omusaba akubeere, kubanga ye muzabbibu, ffe tuli matabi. Kati ffe atusuubira okukola emirimu emirungi, atusuubira okubala ebibala, naye ate nabyo n'ebibala tetusobola bibala, kubanga awatali ye tetuliko kye tuyinza kukola. I eyokusatu yabadde eyogera ku kigambo intention. Live intentionally with a purpose. Nti obulamu buno Katonda bw'atuwadde tubeerewo nga tububeerawo n'ensonga. Manya nti Katonda yakutonda olw'ensonga. Ensonga ezimu ze zino, tunoonyeza ebyokukola, tunoonyeza emirimu, tuzimbye amayumba, tukoze tutya, ebyo byonna birungi. Naye ate ebyo byonna bigenda kutuuka ekiseera biggweewo. Naye nga bimaze okuggwawo, omuntu ow'omunda, emmeeme eri gye twagambye eyaayaana, egenda, the soul, egenda kuba ekyayina okuba nga emanyi eragawa, ekola ki. Kakati kyava agamba nti live intentionally with a purpose. Christian Liga says not only what we leave behind, but what we live today and what we will go with. Bw'ogenda mu
Kubikulu essula 14 onyole 13 agamba nti balina omukisa abafu abafiira Mukama waffe kubanga ebikolwa byabwe bagenda nabyo. Kyayagala okunyweza kye kino nti ng'obulamu buno nga tumaze okutegeera ki kye tuli ne twekwata ne ku Yesu Kristo, ate tulina okubeerawo ng'obulamu bwaffe tubeerawo n'ekigendererwa, tubeerewo nga tutambuza obulamu bwaffe with a purpose. Si buli mpewo gyefuuwa eraga nti naawe gy'oba olaga. Settinga goals zo olage nti mu bulamu buno waliwo bino ne bino Mukama nga ye mubeezi bye njagala okutuukako. Gezaako okulaba nga otambulira mu mbeera ezo, kubanga bw'otosettinga intentionally purpose yo ojja kubanga buli muntu gy'agamba jangu omperekereko ng'omuwerekera, jangu omperekereko ng'owerekera, okakkana ojja kuwerekera abantu bonna gwe nga tolina kye weekoledde. Kyova oba n'embeera yeegamba nti bwefuna ssente zange njagala okuyambako gundi, naye njagala n'okuwagirako omulimu gwa Mukama waffe mu ngeri eno. Bwe mba nkyasobola okubuweereza njagala okulaba nti bwe nkola essaawa 8 ate nfisaawo essaawa 2 ne mbaayo kino, oba ne ngenda mu community service oba ne mbaako obuweereza. N'olwekyo bino ogamba nti essaawa ez'okusaba sijja kusobola kwetaba mu gundi mu Zoom, sijja kugenda mu kyaki. Ebyo byonna kitegeeza nti obulamu bwo tobutaddeko intention. Kyokka ng'ate okimanyi nti bw'onooba okola biri byonna n'ofuna ssente n'olya n'oyambala, naye ng'obulamu obw'omwoyo tobuliisizza, obulamu obw'omwoyo bugenda sigala buwankawanka, ng'ate obulamu obw'omwoyo bukulu nnyo ku nkomerereyo. N'olwekyo tuweebwa amagezi nti tulina okujjukira bulijjo obulamu obw'omwoyo nti tubuliise. Bwe tuba tugenze mu kitabo ekya Yokaana essula 4 olunyiriri olw'13 paka 14, nga njogera bino nja kusaba mukyala w'amala otuukeyo. Yokaana enjiri essula ey'okunoonya olw'13 paka 14, omukyala oyo ayogerwako, omukyala Omusamaliya eyagenda ku luzzi. Physically yali ayagala amazzi ag'omubiri, naye bwe tunaasoma ennyiriri ezo ojja kulaba nti Yesu Kristo amugamba nti gano amazzi ogaagala, naye waliwo amazzi amalala omwoyo gwe gwetaaga, ate nga bw'oliganywa togenda kufuna nnyonta nate. Nsaba Yokaana 4 bw'oba otuuse maama onsomere 13 paka 14. Agenti Yesu n'addamu n'amugamba nti buli muntu yenna anywa amazzi gano ennyonta erimuluma nate, naye anywa amazzi ago ge ndimuwa ennyonta terimulumira ddala emirembe gyonna, naye amazzi ge ndimuwa ganaafuukanga munda mu ye ensula ey'amazzi nga gakulukuta okutuuka ku bulamu obutaggwaawo. Amiina. Eyo kwe kuyaayana kwaffe okw'omwoyo. Mulina okumanya nti okuyaayana kuno nga okutuuseeko, bino byonna ebirala tujja binywa, n'amazzi ag'obulijjo tuganywe, n'emmere tugirye, n'engoye tuzambale, naye omuntu waffe oyo ow'omunda omwoyo yeetaaga okunywa amazzi ago, ate ng'amazzi ago Yesu Kristo y'ensulo yaago, naye amazzi ago gakulukuta munda mu bulamu bwo. Kungulu kuno tuyinza obutamanya amazzi gano, tuyinza n'obutagalaba. Kwegamba ebintu bino ekyandikibwa ekyokuyiga ekyatuweereddwa kikwatagana n'andaayo, mundaayo. It is personal. Kubanga nga bwe tugambye nti omuntu omu bw'aba olubuto ayinza okuyooya akayembe, ate omulala ayinza okuyooya bugaati, omulala ayinza okuyooya ttaka, omulala ayinza n'obutayoya. Bino ebintu buli muntu ajja kuba n'ennyonta, naye ennyonta erina kukuluma mu ngeri yo. Naye Yesu Kristo akugamba nti ennyonta eno ng'ekuluma y'ensibuko y'amazzi ag'obulamu, naye ng'amazzi ago bw'amala okugakuwa gagenda kukulukuta munda mu ggwe obulamu obutaggwaawo. So gagenda kutuusa ku bulamu obutaggwaawo. Kyova olaba nti Mukama atubeere emmeeme yaffe tugiriise, kubanga emmeeme yaffe omubiri guno nga gumaze okwambala, nga gumaze okufa, ate agamba nti omwoyo ne gudda eri eyagugaba. Kati ebyo byonna bye bikugambisa nti gwe liisa omwoyo, kubanga omwoyo gulina okuba newa gye gugenda okudda, ate Yesu Kristo bw'alidda atukwataganye. Njagala kumaliriza. Twetaaga okulaba ngeri ki gye tusobola okuliisa omwoyo gwaffe.
ebintu bye bya bulijjo. Ekisooka agamba nti feed the soul, nti omwoyo guliise. Omwoyo guno oguliisa otya? Byawandiikibwa bisome. Bw'obanga osobola obiwuliriza biwulirize. Bw'obanga osobola okubisayitinga bisayitinge. Bw'oba olina ebirabo ennyimba ezizaamu omwoyo, eziyongera omwoyo okukula, ezizaamu emmeeme, ennyimba ziwulirize. Njagala okwebaza ennyimba ze mutaddeko nga luno lwe tusembyeyo olw'abakyala, nalwo lubadde lulungi n'endala. Naye ojja kulaba nti nno ennyimba nazo zituyamba emmeeme yaffe okwongera okukkakkana nga wankawanka. Ebyawandiikiddwa nga birungi, writings, nazo funayo obutabo. Bw'oba oliko w'otudde, bw'oba owumuddemu, oyinza okusoma obutabo obwo. Obwo bwonna buyamba emmeeme yaffe okukula, okuyiga. Agamba nti accept the drink, the spiritual water for the soul. Amazzi gano gageraageranyizibwa omwoyo omutukuvu, nti ekimu ekiyamba omwoyo gwaffe okukula nga tumaze okwekwata ku Yesu Kristo, atuwa amaanyi ag'omwoyo omutukuvu ne gongera okutujjukizanga, okutulera, okutuyigiriza, okutusomesa, nga tuli mu nnaku okutubeera, ate ne bwe tubeera mu ssanyu okutuyuluŋŋamya, ate ne gutuyamba n'essaala zaffe okutuuka ewa Katonda waffe. So n'olwekyo ekimu ku bye twetaaga nga tumaze okumala okwekwata eri Yesu Kristo, ng'emaanyi g'omwoyo omutukuvu okutambuza emmeeme yaffe. Ekirala kye tusobola okukola emmeeme yaffe eno okusobola okuba ensanyufu, serve. Gezaako okulaba nti nno obuweereza bwo bw'osobola okukola bukole. Bw'oba osobola kuyimba, good. Bw'oba osobola kusoma byawandiikibwa, bw'oba osobola kusaba, bw'oba osobola kwetaba mu kubuulira, oba kuzimba masomero abaana ne bayitigireeyo n'obasomesa, simanyi Katonda nga bw'aba akuwadde, naye emmeeme eno erina kyeyaayaana mu mutima gw'okukola. Oluusi ennyonta ekuluma n'ogaana okunywa amazzi. Naye emirundi egisinga olw'okuba ebyo ebiri physical enjala bw'ekuluma olwonoonya emmere n'onoonya n'ogirya. Naye oluusi omwoyo guyaayaana, naye n'ogaana okuyimuka w'oli. Naye nga bwe weebaka bw'otyo, owulira nga kintu kikutuma, owulira waliwo ky'otokoze, owulira. Naye onagamba nti omwoyo nagwo gwetaaga okukkusibwa. Ekimu ku bye kusobola okukkusibwa kwe kulaba nti nno gwetaba mu buweereza. Kye kyandiikibwa kiri kye twasomye, twatondebwa Yesu Kristo olw'omulimu omulungi, ate nga tutambulira wamu naye. N'olwekyo bwe tumala okumanya nti tuli masterpiece, nga tumaze okuliisa omwoyo gwaffe, ate tuweebwa amagezi okwetaba mu buweereza. Era balaba nga tulina ekitongole kino eky'abakyala ekya Adventist Women Ministry, kwe kulaba nti abakyala abatalanta ez'enjawulo twegatta wamu ne tuzikozesa olw'omulimu okugenda mu maaso. Ekisembayo, there are many other people who are craving. Help them to find fulfillment in Jesus Christ. Waliwo abantu abalala bangi nabo nga balina ennyonta ey'omwoyo, naye bwe buvunaanyizibwa bwaffe ffe abategedde nti waliyo n'ennyonta ey'omwoyo, okusobola okubagamba nti ye ennyonta eyo ng'ogifuna esobola okufuna amazzi. Amazzi gavaawa? Era babuulire ng'omukyala ow'okuluzzi bwe yafuna amazzi kuyita okuva ewa Yesu, babuulire gye basobola okujja amazzi, bagabanyizeeko ebyo by'omanyi ku ngeri ki gy'oyinza okuggyawo okuyaayaana okw'omutima. So omuntu omulamu ayinza okuba nga alya emmere bulungi, ayinza okuba nga alina ebirala ebyatambuza bulijjo, naye omuntu omulamu bw'abanga omutima gwe tegulidde, omuntu oyo aba ayina ekimubulako. Era n'olwekyo aba talina gye tuyita holistic development. Aba ayina paati ezimu nga zikuze nnyo, endala nga tezikuze nnyo. Tuweebwa amagezi nti nga tukuza omubiri guno, nga tukuza emitwe gyaffe, tulina n'okulaba nga tukuza omwoyo. Kyekyo kyandikibwa ekisembayo kyera tujja kiddamu byonna ng'obyerabidde. Bye njogedde olunaku lw'olwaleero, njagala ojjukira ekyandikibwa ekyo eky'Abefeso 2 olunyiriri olw'10. Ekyo kyo kijjukire, byonna ebirala byonna biyinza okuba sibikoze makulu, naye kino kijjukire nti tuli mulimu gwe. We are his masterpiece. We are his workmanship. Ffe tuli ekintu ekyenjawulo ekyatondebwa Katonda. Nze sifaayo oli mukazi oli musajja, ofaanana otya, ebyo byonna tebinkwatako, naye mu ndabika eyo
Katonda yakutonda ng'oli kintu ekyebbeeyi eky'omuwendo. Naye bw'omala okumanya ekyo totula butuuzaawo n'omanya nze ndi wa bbeeyi, nze ndi wa manyi waliwo abantu abazaalibwa mu maka nga wazaalibwa ng'oli mumbejja oba wazaalibwa ng'oli mwana wa Kabaka kati n'otandika okubeerawo nze fe abambejja. Yes, oli mumbejja, but what have you done with obumbejja bwo? Obumbejja bwo obukozesezza ki? N'olwekyo ffe tuli kyatondebwa ekyenjawulo, masterpiece, tuli bambejja kanjogere bwe ntyo, naye obumbejja obwo bulina okulabika nga mu bikolwa byaffe, bulina okulabika nga tutambula wamu ne Yesu Kristo. Ekisembayo kyekyo ekifaananyi. Bwe nabadde nnoonya ebintu ebimu bye bayita masterpiece, ne ngenda ku Google ne nzijayo kimu ku masterpiece. Bw'okitunuulira bw'otyo gwe tokirabako, oyinza n'okwebuuza baali bayogera ku nnyanja, baali boogera ku ki? Kwegamba ffe abatalina ati mu mutima oba abatamanyi bulungi oyinza obutakitegeera kiki kye kiraga oba kiki kye kyali. Naye oli eyakola ati ono ate n'omusomesa we yali ategeera ati bategeera bulungi nti ono yasiiga ekintu ekyali ekiyitirivu obulungi. N'olwekyo abalala bayinza obutakulaba olabika bulungi, bayinza obutakulaba ng'okola birungi, naye Mukama bw'abanga ali mu ggwe ng'emmeeme eyo eyayaanye n'ayingira mu ggwe n'omanya ki ky'oli, yo identity, n'omanya yo purpose, n'omanya yo intention, n'oconnectinga naye, ogenda kubeera eyo masterpiece ya Katonda gy'ayagala. N'olwekyo ogenda kuba olabika bw'oti ku bantu abalala nga tebakuggyaamu meaning, naye Katonda yakutonda yajja kuba akulaba ng'akugya mu meaning. Nsaba Mukama abeere wamu naffe bulijjo nga tujjukira nti tuli God's masterpiece. Mukama abawe omukisa. Amiina.